Ekitongole ekivunaanyizibwa ku byandagamuntu ekya National Identification Registration Authority Nila Mbufunze kirangiridde nga bwe kyongezaayo okuwandisa bannayuganda abaagala okuzza obuggya densiti zaabwe okutuusa ku nkomerero y'omwezi ogw'omusanvu. Akulira ekitongole kino Rosemary Kisembo agamba nti wabaddewo okulwawo mu kufuna ebikozesebwa nga y'ensonga lwaki bongezaayo okwongera okubawa obudde. Due to unforeseen delays in the procurement process, the exercise did not take off. Nevertheless, by the end of July 2024, the exercise will commence. Enteekateeka y'okugaba ndagamuntu yatandika mwaka gwa 2014 wano mu ggwanga era abazifuna omwaka ogwo ziggwako omwaka guno oluvannyuma lw'emyaka 10 nga ku mulundi guno zikoleddwako enkyukakyuka okwewala okuzicupula. Nirwe egamba olw'okuba eggwanga lirina okwetekera akalulu ka 2026 ate nga ndagamuntu kimu ku biwandiiko ebikulu kigenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga ndagamuntu zifuluma mu budde. Ezisooka okuggwako zigenda kuggwawo mu August, naye tukola buli kimu okulaba tutandika nga tezinnatandika kukola ki kuggwako. Ate kalisoliso wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamya akubye ebituli mu nvumbo Bungereza n'Amerika ze batadde ku Speaker Anita Among ne baminisita abalala n'ategeeza nti tewaliwo ebiyambira Uganda mu lutalo lw'okulwanyisa obuli bw'enguzi. Okwogera bino abadde asisinkanye abakulembeze n'abakozi ba KCCA mu munisipaali y'e Nakawa okubaganya ebirowoozo ku butale bwe bayinza okukolera awamu okulwanyisa enguzi. Waliwo abanga ali mu kkooti gwe n'omusajja kukusinze n'olwekyo okugobye mu nsi yaani tugamba kiragira dati simanyi tebikwatatebitambuziza bulungi. Akutidde bannayuganda okwessa emitimbagano okwanika abeenyigira mu buli bw'enguzi. Bwekikuba ekifaananyi okikasuke ku social media ogante gano mayumba gagonde mukozi wa gavumenti fe bwebaga otya okulira okututuukirira butebe abakulembeze okuli Mayor Paul Mugambe ne Speaker Godfrey Ruyombya boogedde ku birina okukolebwa. Ennyanja ebinene bikwatibwe tuleme kukwata mukene yekka naye n'empuuta zikwatibwe. Kijja omuntu alinga kye tutategeera n'oleeta project ey'oluguudo naye nga ne BOQs tokoze ekikutubuulira nti zino sente ze zigenda okukola kino zino sente zigenda okukatunaalula butya sente z'omuwomusolo. Baba wagizi ba NRM mu Bukoma Nsimbi belangira enkwe n'omululu ebyabaviirako okuwangula mu bifo eby'enkizo mu kulonda kwa 2021. Bino yabyogeredde mu nsisinkano yaabwe gye batumye paliyamenti ya NRM Greater Masaka ebateekeddwa ssentebe waabwe Ismail Kafeero Madugu n'ekubirizibwa sipiika waabwe Aisha Namatovu. Kati singa tuba tugenze ku mulimu gwa kusomesa twagwa tutya tukoze tutya tusitudde tutya abavubukale twegatta ddamu tukwangula ebifo bino. RDC Steven Byaluhanga aweze okufaafaagana n'oludda oluwabula gavumenti abanaasinziire Bukoma Nsimbi okuvuula pulezidenti. Nabagamba bw'ovuma Museveni n'abakulembeze bonna bonna bw'ovuma Museveni nga wendi nkwanukula. Omugenyi ow'enjawulo Matia Kintu Musoke abalambise nti we baneggyamu enkwe bajja kuwangula ebifo byonna. Ekizibu kiri mu ffe ffe ku lwadde. Abantu beegwanyiza ebifo by'obukulembeze nga naye balina ebizibu. Bukya tufuna disitulikiti ne tubanga tetuwangulangako, mbasaba ku luno ekireeta ebizibu byonna kamyunfu nsaba twewala akaki. Ate mu kaweefube w'okukuuma n'okutereeza ennyanja amaka g'obwa pulezidenti gatandikawo enteekateeka y'okuyigiriza abavubi ebyobulimi wamu n'obulunzi. Abaganyuddwa ku mulundi guno be b'ebuyikwe nga baweereddwa embizi 9 zigaibwe mu 2003 ng'akulira enteekateeka eno Nakiwolo Sylvia bw'alambulula. Leero tubaleetedde embizi nga 7 tugenda kubaleetera embizi tubaleetere n'ebyennyanja. Ono agamba nti gavumenti erina enteekateeka y'okuteekawo oluwummula ku nnyanja ng'okubawa ebintu bino babateekerateekera biseera ebyo. Agamba bakolaganye n'ebitongole bya gavumenti okuli Microfinance Support Center, NADS n'ebirala. Deni tulina n'ekitongole kya NADS era be basaale mu bino ebintu bye mulaba wano.